Tuvudde mu kibuga Kampala era tukutte Hoima Road. Tutambuddeko mailo mukaaga tutuuse e Nansana ku Mastoa. Ku Y Junction eno tukutte kkubo lino lidda Nansana Kyebando era tulitambulako half a kilometer ngulu tutuuse ku plots zaffe. Ziri mabega wano. Emirirano oba neighborhood efaanana eti ku miliyoni 3.5 futi 5 ku 10. Kakati bw'obeera nga gwe uwulira ssente zino nnyingi gy'oli tofaayo zirekera abazisobola naawe ojje olambule ku estates zesikulaze wano endala nnyingi olondemu bbeeyi gy'osobola. Waliwo n'enkola y'ekibanja mpola oyinza ogikozesa nno ne weefunira poloti mu by'okusaagirira gwe. Tukwatagane ku WhatsApp number +256 771 288 289 James NED Land and Property ye YouTube channel. Bambi njagaliza jisharinge.